Last week twafunamu uko kusomozebwa mu ku bantu yajjanga client era yasoka kuba simu nga z'omwezi 14 najja okupangisa emmotoka zaffe emu ku mmotoka zaffe we yagipangisa yali agenda Kanungu. In fact tulina wano ku police station ye Kanungu yali agenda Kanungu, yatuuka e Kanungu emmotoka yaffe ate yatunda nkunde, yatuuka ku kyalo emmotoka n'agitunda. Kati okusoomoozebwa okwo tutuuse wano ku poliisi, omusajja yadduka. Kyekituufu yadduka, we yadduka poliisi saawa zino emutusaba. Ekiriwo emutusaba, mu kubeera ng'emutusaba naffe tutulina gwa mujja. Kubanga bwe yaguza emmotoka yalina okukola ki? Okuleeta omuntu oyo kubanga baalina connection naye. Waje yamusanga ffe tutumanyi. Kati okugikwata mwakola mutya? Twajjanga tutrakinga zibamu emmotoka zaffe zibamu trackers. Twajjanga tutrakinga tracker yaayo okutuuka twagifunye wano okusinziira ku nnaku nga ziyiseeko gye twali tulaganye okudda. Kati ki ekiri ku poliisi? Kati saawa zino ekiri ku poliisi abatuuze nga bo balabaawo nabo bali awo baagala ssente zaabwe kubanga nabo baabafera. Fakti bali baababba. Ani gwe mwali mwapangisa oyo? Twali twapangisa omuntu nga bamuyita Solomon Bususu. Yeye yatwala emmotoka. Kati bubaka ki naddala mu abali mu bizinensi eno? Abantu nti mubeere kyafu. Emmotoka oba ogifunye ng'ogiwadde client. Beera ng'obeera omunetalinga tracker yaayo nga togivaako. Naffe ekyatuyambye okuzuula emmotoka eno kubanga tracker tubadde tukukola ki? Tetugivaako. Ate mbakutira muteeke trackers mu mmotoka zammwe ly'eggezi lyokka. Amanya Kasujja Jamada, Jama Transporters Limited.